Abuzizako, happy birthday, omchala kwa ita Catherine Kusasira. Hey, Catherine, tulibulonji, Anisha Mirembe, Keith Aloys. Same saja tuwa kulanga na iwano Keith Aloys. Mutazindwa Alex, tuwa soma na Eru Willi Secondary. Happy birthday, Mutazindwa Woods Alex. Nakamia Justin, Edi Muumuza, Nancha Zafuga, Chazemai. Happy birthday, Chazemai. Ubuze. Nakamate Ruth. Oja Mupita Mfawala, Boaza Pisan, Nabanja Tina, Mbabazi Christine, mwena mwena tuwa gamanti, happy birthday. Abazali wa unako rale, ino mwazali wa msaji wa waita Louis Van Gaal, umujukira nyo, msaji wa zari wa Netherlands, inakuzo mwezi nga mnano mwezo kumina ulikuenda tano mugumu, wali mu Amsterdam, Netherlands, yafichayo yaliko coach mu Manchester United, msaji wa Louis Van Gaal. Atenga, unako rale, ino abazali wa, unako rale, ino mu history, bwebwali bweru tinge nakuzo mwezi munana. Omwezi ogw'omunaana kati leero munaana omwezi gw'omunaana mu 2018 kitegeeza there is a triple eight there. Bwe bwali bwe buti mu address eyali ku TV mu 1974 Richard M. Nixon yalangirira okubeera nga ye again ye yali okusoka mu ba president ba America okuresigninga. Era bwato Richard Nixon ye president wa America eyasooka okuresigninga mu ntebe ngebanga lye terina gwako just na resigninga. Wali wateekereddwawo impeachment proceedings ezali zigenda maaso nga bagamba nti yali yeetabye mu affair ya Watergate oba obunyazi obwali mu Watergate. Era pressure ya muyitirirako okuva mu bantu abenjawulo abamerika atende mu Congress oku ave mu White House. Era kino yakikola yakola yagenda nakola address nagamba I hope that I will have hastened the start of the process of healing which is so desperately needed in America. Ngachi ageza kugama, nti alowoza nti okuriza ini ngakwe, kuina che kuinzo kuchusa mukujanjaba Amerika. Rokuwa nti Amerika visere yu yariye fuse chizibu. Ngaba nti wata nisobuta kiririza monsi ya we Amerika. Okubera nti vano ba John F. Kennedy ba alibaba sevusi. Kwa gamba wabade wali wabade osakas munji nyo monsi ya Amerika. Katinga wantu, bata nisobuta kiririza mbukule mbezo bubeira ho. Bwatyo Nixon narekera okubeera yali president wa America wasatu mu musanvu n'agamba nti bannange kyenkoze nkikoze naye bwe kibanga kyekyetaagisa kulekulira kandekulire. Bwatyo helicopter n'emukima mu White House. Omanyi ba abasajja abazungu waliwo ebintu bye baatuleka bw'orizayininga nti bannange okuva n'olwaleero nvudde ku ntebe nga bakuleetera helicopter mu White House. Ne familia yoyona ku TV atekako uyo president kakati alinya agenda ngabola abwe twalaba wana ebyo Obama nga ava mu White House agende kati ne Nixon bamletera helicopter negwa mu White House we twi nalinya natuka waguru na smilinga na ube mikono je na manyi manji nyo naweleza nabaweleza peace salute. Bas, helicopter ne gali nziji. Nixon na atwalibwa mu San Clemente, mu California. America knows a memory review. Muga msajyo babi jya. Bino nabisoma. Nabanu. Oluvanyuma, White Bank angali iryo Vice President Gerald R. Ford. Yali Vice President ebisera ebyo. Bwatyo n'alayizibwa okubeera President wa America wasatu mu munaana. Mo East Room ya White House. Era bwe yamala okulayira n'ategeeza nti bannange b'Amerika bannange ekirooto kyaffe oba ekiruubirirwa kye ekirooto kyaffe kakati nightmare yaffe eri over mu eri national like ekirooto kyaffe kiyinza okuba nga kituukiridde. N'agamba nti yali asonyiye President Nixon emisango gyonna gye yali azizza ng'ali mu ofiisi
Rokubanti no yari tayagara ate kwa ukana ya ukana. Wabula Rokubanti president yari ategede isobiye nare kulira chitegeza tiyari amusonyi. Ebya nno byava kuki ngena kusoma zikumi na musanvu omwezi gw'omukaaga mu 1972 kigamba nti asajja batano nga kuliko ne ba security coordinator aba president yennyini bakwatibwa nga ba breaking nga bamenya bayingire era nga ba wiretapping ku nziji za Democratic National Committee headquarters mu Washington DC. Banabasa abatano bwe bakwatibwa nga kitegeeza nti waliwo obulumbaganyi bwe butyo oba obunyazi obwali bubaddewo before ne batabufuna kati bano baali bakomyewo gwakubiri kati bwe babakwata president eyaliwo oyo Nixon n'agezaako okubabikkirira era mu bye yakola yalagira FBI eve mu kunoonyereza ku musango ogwo. Naye ng'ate mu kunoonyereza waliwo eyali abadde White House Legal Counsel bamita John Dean yali amaze okukikiriza nti okumenya oba obunyazi bwa Watergate bwali bubaddemu former Attorney General John Michel era ne president yali abumanyiiko kati bino kitegeeza president byali bimussa mu kaguli era oluvannyuma baamusaba tepu n'azireeta ezaali ziraga nti ddala bino bino yina yali abimanyiiko bw'atyo n'alekulira. President wa America eyasookera ddala okulekulira leero lwegiweze emyaka 44 years okuviira ddala omusajja oyo lweyalekulira omusajja oyo Nixon eyalekulira n'abeera president eyasookera ddala 1974 president eyasookera ddala okulekulira mbyafaayo bya abasajja abo Abamerika.